Twagala okwebaza Katonda kubanga omulimu ogutambudde okumala ebbanga. Laba kye kiseera Mukama atuwadde omukisa tugenda kuyingira mu kkanisa yaffe eno gye tutekedde ebbanga. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Basibo ne bannyabo, ennaku z'omwezi nga 29, omwezi ogw'ekkumi guno gwennyini tugenda kubanga tuyingira mu kifo Mukama kyatutegekedde nga tulinnya waggulu okuva wansi gye tubadde. Kino nno kisobose nnyo olw'okukolako mukwano gwange, olw'ekirabo ky'obadde owaayo. Ku lunaku olwo tutunuulidde ki? Tutunuulidde ekirabo eky'okwebaza Katonda ekinene ddala. Buli omu tumukubiriza mukwano gwange, wenna alaba vidiyo eno, oleete olw'okwebaza Katonda waffe nga tumaliriza omulimu omunene guno Mukama nga bw'atukozesezza. Nsaba Mukama akumpeera omukisa. Mukama be wamu. Abaagalwa, Mukama waffe tumwebaza kubanga atutuusizza wano ennaku z'omwezi nga 29, tuluubirira okunoonya miliyoni 300 zokka okubanga tubeera mu kifo ekisiimibwa bulungi. Omulimu ngutuuseeko, guguno gutambula nga bwe mugulaba. Tulowooza nga ssente ezo bwe ziraba zirabise, tujja kubanga tuli mu kifo ekirungi ekyegombesa okusinzizaamu. Olwekyo teekateeka ekirabo kyo, kiteekemu nga bukyali, oba okyeyeta ku olwo naye tusobole okubaliriza omulimu kubanga muzze okubale gwatandika, we gutuuse mulabawo, twagala kugubaliriza aye tukole ebintu ebirala. Mukama abatuweera omukisa, sente ezo za kubaliriza ttalazo, sente ezo za kuteekamu ebirawuli, sente ezo za kunyiriza ebisenge byaffe nga bwe mubiraba. Mukama abeere nammwe ku lunaku otwagatusanyukire wa